So Suvi, you are asking where we come from. Now I will tell you. Our family comes from me and Mama. That's why they call all us the Chagulanyis, because that's my family name. Now, our family comes from people who lived more than 1,000 years ago. Yenze Chagulanyi sentamu. Neria Robert nalyo lyange naye lwakubadde simanyi kiritegeeza manya gensinga okukkiririzaamu lye lya Kyagulanyi ne lya Ssentamu. Lya Kyagulanyi lyali lya jjajjange ebalinzi bulamu ate lya Ssentamu lyali lya kitange omugenzi gye W. Ssentamu. Ndi musajja muzira mbogo, ndi musajja Muganda. Ffe ab'embogo nno va mu kimu ku bika bya Buganda 5-2 naye era okunoonyereza ennyo ku buzaale bwange tuviira ddala mujjajjaffe Kayiira bwe baali bambuulira baŋŋamba nti jjajjange omu Kayiira yaliko katikiro wa Ssekabaka Ndawula oba gwe bayita Ndahura Kabaka eyasembayo ow'Abacwezi. Abalala mbawulira buwulizi naye gwe ntandikirako okumanya gwe nali ntuseeko ne ku malaalo ge ne ngalabako ye jjajjange ku miryampisi. Ku miryampisi ono yaliwo myaka jadda myaka nga 7 ku mirembe gya Ssekabaka Ssemakookiro. Akatundu kano we tuli bayitawo Buyira. Lwaki bayitawo Buyira? Ekigambo ekyo kyatandika ku mirembe gw'enjajjaffe. Ku miryampisi yazaala Nabembezi. Yeah.
yali kusokera ddala yali akulira amaje mirembe kwa Ssekabaka Kyabaggu Kyebando erange eyo yasookera okufuna okubeera Kyebando bwajja Kyebando Nansana ogawo wakulu waliwo olubiri lwa Ssekabaka Kyabaggu Kachoraba, ono yali katiki, ono yali mchalawe. These were great people. Next generation yafe, this is the only land we have remaining to keep of a man like him. This is the land that we have. And if it was not the effort of our brothers and sisters, ababera wano, mwandibadde generation yamwe ne generation yange, yandibadde tesobola kyabinga. Chokajukira tubadde bananyini ba wano for 1,000 years. So that is important for you to remember. Nabembezi yazaala abaana babiri. Omu bamuyitanga Kayira Ssaalongo. Omulala bamuyitanga Kitya Munyoro. Mangwe Solomon Rush azala State Center mu Kanabulemo. Mbogo duka bagozala. Mulembe gwa Ssekabaka Ssuuna Mamala yali akulira yangu aso Mpingu fasilite Mpingu yali Ssekabaka Ssuuna Mamala nga mukuru we yali katikkiro wa Ssekabaka Ssuuna Mamala tujja okumanyako kati ono ono ejjajja Kitya Munyoro jangu okolewo ko ku busubi ono yazaala State Center ono yali Chief of Defense Forces ku mulembe gwa Ssekabaka Ssuuna ekitegedde He was a warrior. Ssekabaka Ssuuna
because of the importance of these great people, we have a custom to cover them, which is our obuleka. This back cloth is our traditional cloth, so we cover the graves of the great men. Waliwo obutakwatagana mu nyumba Ssekabaka abaasuuka awo baali bakambwe nnyo Ssekabaka n'abuuza Katikkiro w'enkuba Katikkiro bati bakyasobola kukiika tebakyajja bangi kiki ekibadde bwatyo Kamalabi yonna Katikkiro we n'alambulula namugaaomukambwe nnyo obukambwe obulikiisa abasajja bo Jajjange kitya munyolo n'azaala omwana omwana oyo ne bamutuuma Siteri Ssentamu ebyo byaliwo ku mulembe gwa Kabaka omulembe gwa Kabaka Muteesa nga gugwako omulembe gwa Ssekabaka Mwanga mpaka okutuukira ddala ku mulembe gwa Kabaka Chwa kuba egyo emirembe gyalinga mimpimpi oyo jajjange Siteri Ssentamu naye yali mugabe era ye n'ebifaananyi bye nabirabako mbiina yabeeranga Kannabulemu era yaziikibwa Kannabulemu. Now this is Siteri Ssentamu. So ono yaliwo mu 1800s. Jukira omwana ono yazaliwa estimated between 1910. Now those people that stay here Siteri Ssentamu yazaala omwana gwe bayita Yozefu Walakira. Now we are in Bubule. This is where my grandfather was buried. He used to live here. He was the richest man here. We are told he was one time Inspector General of Police during Kabaka Mutesa's time. Immediately after independence, when Buganda had the Buganda police. He was a great man. This road used to be tarmac. All the way, his house used to be at that hill. You're gonna see the remains of the house. These are the remains of my grandfather's house. This house was bombed in 1980, I think. No. 1983, maybe, two, during the war. Yeah. Now you can imagine those days, almost 40 years ago. He was born around between 1910 and 1915. And he died in 1983. He was leading the seven rebels in Kiji district. He was among the founding members of the Democratic Party. He was a politician, he was a statesman, he was a soldier. Yeah. So Kationo, Mamuita Walakira, Meazara Tatawang, had a moment of later,
Nze kati chimpa confidence okumanya oboli awo nti obukulembeze tebutandikidde ku nze, obuvunaanyizibwa tebutandikidde ku nze. Chimpa confidence okumanya tisiri wano mu nsobi era kyenkola sikikola mu nsobi. Oboli awo chimpa ne confidence ate okiyigiriza abaana. This drum here is 200 years old. Ojimanyi wajukuba ko. Kumanyi umbala kwa tu. Chana chambogo, senge. Aha, let's go. Senge. Ali chumana kwa senge. Aha, senge zengula, senge. Senge, aha. Ali chumana kwa senge. Aha, senge zengula, senge. Chumende, kota kwa. Senge, aha, era. Serious. Senge, aha. Ali remember when we were walking here to take my mother. Remember when we were walking here to take my brother. Remember when we were walking here to take my father. Mola bajetu agenze ewajaja wala kira. We went first. Now this is the wife. Marima mwita nachirija Marita wala kira. Tujewa mama muda chike bili. Mama, say you did that. What are you, Mama? Yes, and you send your pull on your mamma. But you know, Mama, the Alianza is at the Nagumma. Name it to Mama Lavaco. Yazali was 1948. Nafa 1997. Kati uno itata. Azara. Ila ili afana na bwati. Iba nuba mula bako. We are great great grandchildren of who, Solomon? Jambula ngomu ganda. Amanya gandhi enze sekai. Salaman. Mba mulu vyalu wachagula ni sentamu emagele. Ndi muzukulu wa JW Sentamu Kanoni. Era ndi muzukulu wa JWS Yosefu Walakira Sentamu Ebase Ebule. Era ndi muzukulu wa Sitere Center mu ekana bulemu ebase ekana bulemu era ndi muzukulu wa ekigambo gwanga oba tribe tekina kubeera kibi, tulina okukyeyagaliramu. Bw'obanga oli mu Nyankole, bw'obanga oli mu Kyoli, bw'obanga oli mu Lango, obeera olina okubeera proud kubanga obeera muzukulu wa great Jipiri obala bongo n'amawanga amalala. Mu context y'Abaganda tuyina eky'obugagga nti njogera boogezi linnya lyange, ne bwe mba onsanze Vietnam ne nkugamba nze Kyagulanyi. First of all, resounding African, erinnya lyange lyokka lindocatinga wawendi wawe wonteka ntoteka Africa ate bwonteka Africa bwe ngeri gye siri ikemefuna oba gye siri okocha naye nga ndi Kyagulanyi. Lerinya lindocatinga Great Lakes ne rimplacinga mu East Africa. We rimplacinga mu East Africa. Engeri gye siri Odong oba gye siri Onek dija ku mplacinga somewhere in Central and Southern Uganda, ye Buganda. Kati erinnya lyange we rimplacinga mu Buganda era automatically kubanga Kyagulanyi siri bu Kenya oba siri bwanika terija kunteka mu bamutima oba banchima lija kundocatinga erinnya lyange lindwale paka kulemitiana paka emuguru ye wabera abembogo bwe ntuka mu bembogo erinnya lyennyini lisobola kundocatinga bwe ngamba Kyagulanyi Sentamu chegeza Kyagulanyi mutabani wa Sentamu kati awo erinnya lindocatinga lindwala paka ewaffe kuchi limzije ekayi emuguru nerintwala paka esenge erinnya lyange lyennyini linzije senge nerintwala paka mu rujja lwa kitange. So the name alone is a GPS, is a natural GPS for us
as Africans. So tuina ekyobugagga ngaba Africans. Tuina ekyobugagga ngaffe kye tuina okukuuma, tetuina kukiruzinga, kuba bwe tuluzinze ebintu bino byonna byonna over time. Amanya gange enze na magembe na lukuma. Ndi mwana wa Chagulanyi Robert Magere. Muzukulu wa JWS yebase Kanyoni. Ate okweyongera ndi muzukulu wa Joseph Palakira Sentamu yebase Ebuule. Aha, nokweyongera ndi muzukulu wa Steri Sentamu yebase Kannabule. Kannabulemu. Era ndi muzukulu wa Kitamunyoro. Yebase Esenge. Era ndi muzukulu wa Owenjovu. Nabembezi na wanyovu. Was like Shadrach and Solomon. Okay? Fe kati mu family ya fe togera abazalira aba the direct line je kwavamu. Naye kakati in a family it's like me and Tata Julius. We have children musigala muri ba Luganda. Yeah? Naye kati abaana ba bagenda mu straight line. Yeah, bagenda mu line ya tata wabwe. Ni tata wabwe. Shalom katubiremo mubala. That was ah kuba mbala kwa mwe. Zaza tambaga penge. Anaji kuba ka penge. Penge pengula penge. Kamba igize ne kino. Nti penge. Ah kakati buje munako mukula mujja kuba muina okwogera ekyalo gamba. Mva muruja lwa Kyagulanyi Ssentamu ku mutala Magere. That is like Konku Luganda. Omutala is like a village ku mutala Magere. Atula, in fact, bagambe manchi ali mulamu. Kyagulanyi Ssentamu atula ku mutala Magere. You know? Okuva edda n'edda nga tewaliwo bya kusosolegana era bakabaka wano nga kabaka bamutwala n'akulira enkole oba n'agenda n'akulira mwacholi. Era tumanyi nti Kabalega yali mukwano nnyo gwa Mwanga ate baali bakabaka bakwano gwa bakabaka ow'omu North kabaka wa Acholi. So baalinga bakwatagana ne ku independence kyali kigenderere okwatagana ne bakola ne bamekingana sure nti omwana bw'ava e Kabale agenda n'asomera e Komboni mu North, omwana bw'ava Mbale ajja n'asomera e Buganda oba awe Buganda n'agenda n'asomera e Bugisu. Kyali kiri bwe kityo. Ne mu generation ya feno wetu bwe tukoze kyasanyu titugenze maaso n'okwagalana ze kati mukyala wange munyankole ate nkyenyumirizaamu nnyo mikwano gyange abamu banubbi abalala bateeso bwetu bwe tuwadde nga tucelebratinga our unity in diversity ngaba African children era bwe kityo bwe kirina okugenda maaso. Unity in diversity, we should celebrate each other because our differences means our uniqueness. Gashom Kagaju, and my grandfather, who is your great grandfather, is called Sebuku Enjeri. Yeah, Tata Wanjeri, Mama Tata Sebuku Enjeri. Ah, he meant to be a great Sebuku Enjeri. Yeah, he meant to be a Sebuku Enjeri. Kajikamaho. So, Sebuku Enjeri's father. Oguta kumanya karibata. Tarukumanya. Hati ishe wa Sebuku Enjeri, ni wamweta Muteruzi. Your father is called Muteruzi. Katarivata, do you know Tata Jonathan? So, Tata Jonathan has a son called Katarivata. And Katarivata is the father of Sebuku Enjeri. Sebuku Enjeri is the father of your grandfather. But now you say Muteruzi. Muharawa. Muteruzi, if you want to call him Muteruzi. Muharawa. Muteruzi. Muntu Muteruzi. Muteruzi wa Kagaju. Kagaju wa Sebuku Enjeri. Sebuku Enjeri wa Katarivata. Wa Muteruzi. Wa Muteruzi. Muteruzi wa Katarivata. Katarivata wa Nyakasimbi. Mama, say that again. Yeah, my message to our generation is that
love yourself. Don't hate yourself because you are a Mugisu, because you are a Muganda, because you are a Musoga, because you don't hate yourself for that. Be proud. You are what you are. It is a very good thing. And don't you ever let anybody divide you along tribal lines. Embrace each other, no matter what tribe they come from. Never let anybody rule you by dividing you. Because the more we come together, is the more even the Lord blesses us. We might be different tribes, different religions. Love what you are. Celebrate it. And use it to appreciate others. Just that you are special means everybody is special. Every tribe is as special as your tribe. Your tribe is as special as any other tribe. Celebrate it, love it, embrace it. Teach it to your friends. Teach them the good things about your tribe. Teach them the good manners about your tribe. I'm glad that where I come from, they teach us to come together. Tuli Buganda, we are bandos of people. So all those different bandos come together to form a beautiful country called Uganda, a country that we all call home. Atomo mwana wa Mutesa alamula.